Yo Gundam, yo get it! C'est tout, toi. Ah, c'est tout, toi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Egwanga lati Uganda licha ino obuzibu abamu kufetwale dikasana kutambula olwensonge mu bendala naye lwembera nti ateba nafe bo bali bubi nyate bo lya okitwalirizo okusaka asaka koko buyambi eno neri nesolo okubatenga tugatirako ne kuba nafe atulaba sako na tugoberera nze kakalamu de answer ndi mu kitundu bakiita kiwempe kibati mukansanga eneno yo wali omukyala oba abana bo omukyala yalabikire nyo mu video ya gravity omutudye manyidwa nga luswata jetuli abana basigalawo mama wabu yabafaako era bangi ne beeyamu okubatenga bamuyambako kusobola okubatenga bamutuukiriza ebiruubirirwa bye wano wetuli ono gwe tulina yatwala ekitundu era y'omu ku abo betutwalanga abatwala obuvunaanyizibwa mu ngeri emu oba endala kwandirizaako nnyo munaana neyanza nnyo ssebo mwebale kutukyalirako amanya nze Sekimpi Kassim Chairman LC1 Sankala eno mu kibaati e Kansanga bitambula bitya Kutambula bubi kuba kati buli muntu ajja wa chairman awa tuwaka sente akamo bale mane kanate atanga sente nako akatujemu okay tuja sasa nya covid kada wate baina line ko gamembera nzibu katubula nakwe ko kabwe kwese akamo bale mane magete abamu tibaina line wate baina line kati simayi government ngeri chigenda chikolamu Nenga tusaba nabbanja wabaji atandikire no mugete na wali abana basi kubanga tuli bubi nnyo obunanyizibwa otuuse okuwevuma obunanyizibwa era kati bw'olaba abantu ne bw'olaba nga bajja ewuwo olumu otya n'okugulawo kubanga ekyamazima abantu bali mu mbeera mbi nnyo okutwaliza awamu tugenda ku buvunanyizibwa bw'owetikka obutali bwa musaayi naye olwabwe w'embeera bw'abana abantu b'okulembera bali batya kati obuvunanyizibwa bw'owetikka obutali bwange bwa musayi omukyalo ono nandudu Sylvia yamala okufa mukuziika ne bankwasa abaana Musa ne Melissa okubalabirira story yali mpanvu nnyo kubanga ekyamazima baali tebalina baali bapangisa kati wanowooze w'olaba ennyumba eno wadde enaatera kugwa yaabwe njasooka okwebaliza ddala nnyo ne sikwebaza maama Fiina kubanga yatuyamba nnyo yatuwa ensimbi ndowooza bwali obukadde nga 3,600
nga tulina okusasula lenti nini tugambye tujja kusasula lenti nitugayire omukyala yali atubanja eyapangisa mama Musa nitumwagirira atusonyiwe ebbanja nitukwata sente ezo nitwongerezaako n'amabuga amatonotono tusobole okugula ennyumba eno era ennyumba eno nga wogiraba ya Musa na Melissa sese tutyebaliza Katonda etwagigula miliyoni mukaaga okutwaliza awamu nga famire ya mama Musa tuyambyeko n'abantu okutwaliza awamu so kyatuyisa ddala bulungi ekyo atisi mu bizibu byetugamba nti bino ekyo kyote kirimu lwakuba kati nga wogira abantu tuli mu myala tuli mu mazzi yali yetaka renovation sawa nesobola okugwa nebakuba naye atlist tewaliwo ababanja kubanga ate singa badde babakonkona mu kaseera kano kyandiyitiridde obulamu butambudde butya okuva mu kaseera ako konna bubadde butambula butya kati sofa sofa obulamu bw'abaana okuva mu kaseera ako tebubeerangako bwangu kale ekirungi ekiriwo nti kati eno community abaana abaana mwe bali babeera omukisa gubafuna nti abaana baamu n'abatuuze tebababoola ng'ekiri mu community ezo endala ze bagendamu oli wamulaba mumpi ono omuwala alina ebbango baba bakola ki era kati omuwala namutwala mbeera naye waka omulenzi n'asigala ng'ali wano ono maama omukulu amulabirira n'obulamu naddala mu byensoma mu byokulya mu byokwambala si bulungi nga womanyi kati nange nga kyamaani w'ekyalo omwezi nfuna mutwalo musala gwe batusasula ne Kampala batuwa mutwalo gumu omwaka 12 so otunulira ensimbi ezo tuyinza zigabanyako famire ate ogabanyeko naki n'ebirala so bizibu tuli mu kweyiya n'ekisinga okutuluma nti baselebrities abamu kale kirungi wano baselebu oba n'abayimbi tuyinza obutanenyenyo mu kiseera kino kubanga tebakola amabaala bagagala n'ebivulu n'ebirala naye nabali nga bakyakola abasinga tebatuyamba uli eri we bajjanga nga bagamba nti batisa obuvunaanyizibwa betisa obuvunaanyizibwa obwa kino ne kino ne kiri tebatuukiriza bonna baali mu kulimba abasinga bonna baali mu kulimba kubanga bonna beeyama ndowooza waliwo abantu nga basatu bana ata ababiri baana bato asooka omwana omuto ye fresh kid yajjako wano then Fresta naye najjako wano eno Fresta naye najjako wano abo baana bato twewunyanya abaana abo okuleeta abaana bannaabo obuyambi abakulu kubeeyama oba kubatuyamba abeeyama baali bangi nga abagulavite baani naddala gulavite kati olaayo vidiyo ya Ruswata yamukolera nnyo sente nnyingi tetumanyi na sente meka gulavite ze yasasula Ruswata kumukolera vidiyo eyo kubanga yagirimu yekka ebyo nati twabigendamu olwokuba nti mama waabwe yali akola nga teyasoma nnyo kati beeyambisanga omukisa ogw'omuteka mu vidiyo muki era kituli okulwana ku baana ba Musa ne Melissa nga tebanatandika kugendamu ebyo byakuyimba nakola ki basooke basome bategeere kituufu mu kuzina azina okwo kirungi naye kakati osanga iyo vidiyo yandibadde ng'esasula kati abaana nga babasasula nakati kubanga vidiyo ekyakola era evaamu sente naye kati tewali kye bagifunyeemu yasse basigalala nti mama waffe wuuyo yaliko mu Ruswata tewali kirala kyonna we twabadde eyo waliwo omukyala ali South Africa bamuyita SN Powers yakwatibwako era yabadde twogeramu oko naye ne muganda wange oyo n'agaana naye abaana bali abaaluswata bo abaana abaali mu vidiyo bamama bo abaana b'oyo omukyali ali mu vidiyo yaaluswata bali batya katugamba nti ate embeera si nnungi kwekwatako obuntu ntu obwo nagaba batandikirawo mu mbeera bwekyo buyinza twalako paka ddi obuyambi bujja tuyambira ddala kubanga ndabye ensawo ya kawunga ndabye ensawo ya sukaali ndabye enkota y'ettooke twebaza omukyalo oyo omukyalo oyo alayinza okubanga n'omukyero ayinza okuba yogo twali twogera naye kubanga waliwo omukyalo yatuyambako era omu yatukulezaako ne ku nsimbi oba 200,000 ali South Africa eyo agamba yali amanyi nnyo mama w'abaana abo weewunye tali wano mu Uganda naye afaayo nyo ekigenzewa ewala n'otukubira ku masimu so tumwebaza nnyo olw'okuba nti asobodde okuvaayo okubaako obuyambi bwatuwadde tujafumbako obuugi mpolampola tusobole okuyita mu mbeera ya COVID-19 akatale ke ka nsaba mukyala Nabbanja naye nga prime minister kubanga naye muzadde nsaba Hamu nsaba mama Fina nti abaana ba Ruswata bali eno bali wakyamaani bali mu mbeera si nnungi abantu abo benkonyeko n'abalala bonna abasobola okujja okuyamba ku baana bano bajje babayambe okuyamba guba mutima Katonda ajja basasula kubanga kati ekifaananyi ky'obwa serebu bagenda bakivaamu kulembera mu bawangaalira gere yena gyosinzira okuba ate ng'otulaba weebale nnyo weebalire ddala kubiriza subscribinga okusharinga okomentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere nze kakalamu the answer atulaba saako n'atugoberera
still tuchali mu bitundu babiita Kiwempe Kibaati Sankara zone ya jetuli buno bwe bumuku uyambi batutise baganda bapa bawanga li South Africa ne babutuletera okuletera Musa Musa limi yake meka kati nena nena 14 onna 14 atemeris 10 yake ndaye kujinyisa kali ono mama tumutwalanga kati ya twalo vunanyizibwa oliche ya mani gwe tubadde naye katuine mama wanena wano wangala nabantu bameka mama wano mpanga na abana beyongera ko kuwa mubyenge na bali obana anga batano nane batano abange ababo bali basatu kanente kako no bantu bibano soko tuze yoke mapiga katono to bali nako bano ya Uganda ya daka kwani bano bano bana ba sister wange nze nali omukulu sister wange azala wano Sylvia na ndudu ye mto wange Kati uyafa ginaye no rwai no baleta wa yes sir namufuna wano yes sir wano kale twafuna wona era mtu yatulekera ketafali erisoka lali mchala mama fina nimujifuna kati cheyi abanja embera eri yabazi tegayingira embera jetuna amazi gayingira ne nyumba yenyine yabe miti gena jivunze yagala kumenyeka kugwa wansi era buli enkuba ulebange guma mukola banga ne miti gena genyenya kwega kati tusulira kubunkenke era kisa kya mukama kiki kyesobode ne tuchanga tuli balamu enyumba yona yavunda naye tetuna busobozi bukola ki kujidabiriza olaba na emiti egyo waliwo muzira kiseya jingo ira njitekeko naye era nalemirwa na akasente akasobola okola ki okola bikante njitekako kati gyo givunze olw'okubula obusobozi so embeera sofa mu kaseera kano tukusangidde ebadde eri etya naddala mu mbeera y'ebyokulya mbiwe munsangidde ebadde mbi nnyo nga n'ekyokulya era munsanze nga ono ampaddeko akokulya mbaddera akakafuna saana okulabika nti nkateekako mu lubuto tubadde tuli bubi nnyo saawa eno kale embeera y'okulya ebadde mbi nnyo era neebaza omukyalo omwebaliza ddala waali wana mukama amuwe kyasinga okwagala olw'ekisa kino kyatulaze kubanga ye jukira mu bayimbi wana abatikirivu tubadde tetumanyi na kumanyanga gyali kati muntu si kino omungono okwewaayo n'akola ekintu nga kino okuva ku ntobo y'omutima gwe naye ng'ate abayimbi mikwano gya siri nfa nfe nga tewali alabika tewali n'asobola kumanyako nti mbutuufu abaana ba siri bali bafa njala jukira nga tewali asobola kukola ki kubawaanirira kubanga olwedde maama waabwe yabawaaniriranga ng'agenda muyo mushongezo nabafunisa ekyokula naye kati nganze byakwekwatakwata bwekwasikwasa muzira kisampaddeko omutwalo nampa ampaddeko 2,000 nampa nembanga nsobola okubeerawo ebyensoma biri bitya byensoma anti kyakugenda bulungi ku ssomero keegye baggalawo amasomero katubeera waka bali tusoma naye nga requirements size eziryawo Wali nsomera ku Precious Princess. Singa chairman yabadde asasulira high school fees, oluusi bwembule, ebintu ebyo, nabyo bampaka kale requirements. Nono, oli mu class ki? Yes. Bitambula bitya? Bitambula bubi. Bubi. Bitya. Musaba nyakala amasomero. Andi yakirwadde gwe tomanyi ekirwadde gyekiri gyekiri wakitegedde yakigadde olwaki yagala olwaki lwa COVID-19 Okay, mama wawirawo omuntu omuzira kisa mu kaseera kano kati bino nga tubitadde wano ebbali wawe ayinza okuddamu kukwatako naga nti kali kati okuva ku bino ebiriwo kati sande bwe wabeerawo omuzira kisa yenna ne bwe bameka nga omu asobola okukwatako wadde ebbati oba kati ennyumba etuli bubi nnyo enkuba etonye ebibati bonera olaba byona byajula bitu byona ebiti biro bikunkumuka ennyumba eva wano eno paka newali erina eriyamu naye era ebasiramu musulamu nabakeri gyona nga bweri nti nga bweri eti kati eyo naye mugisulamu tuteekateeka mu buntu nkera nga sitowa Okay, abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere mu kaseera kano tubagambyeko nti tuyinayo munnaffe muzira kisa eyatuyambyeko okugezaako kuba tatutuukiriza kino newakubadde nga tibadde byangu gye tuyise okuba nti nga tutuuka wano kubanga entambula na buli kimu byaggalwa
kunyonyola nnyo kwe kugenda mu maaso wawe mugenda naye Katonda mulungi tusobodde okwate nga tutuuka era tusaba nti ebintu bye tuleeseeko binaagezaako okuyambayambako mu kaseera ako n'omulala w'anaataasiza mu ngeri emu oba endala banga mwazzeemu ati mwatandise kuzina abajiba mubadde wawembule anti yabadde atuyise kati tukere mukole mukaawo mutambula mukituukayo chairman yabadde atututte kati wawembule muvaayo mukola yekyo aizini we mugenda yeya kiki mukomawo naki kazina geka oba abawaye n'akantu akokulya era twayoko n'akantu akokulya ati ne wembule abadde mulwadde yateredde iye oke kani ebigambo ebisembayo nebaza nnyo naye sooka otuule bulungi nga tetuula nga supasita nebaza nnyo oyo mukazi oyo omukyala yena yena gyali tukwebaza musa oyagala beera ki mu bulamu bwo era ki kyoyagala otutuukiriza mu bulamu bwo kyogala nti singa Katonda akiteeka lazima lazima njagala beera ki tyenjagala okubeera njagala mbeere dokita mumakagalo mulimu badokita bokka oyagala beera dokita naawe kale katubasabire mama saba tukusiibule era naawe tusiibule mbeeyanziza bannange mweno musobodde kulabika nti mwewaddeyo ne mwetiika ebintu bino era ne mukutuusa nga mu butuufu ne mujja nga mutonyereza okusinziira ku mbeera gye tulimu mbeeyanziza era mbeeyanziza ddala era omukyalo ono kusabira ddala mukama mwekyasinga okwetaaga ennyo mu bulamu bwe kale tweyanza nnyo tweyanze genaffe mwebanyuma ddala kubateeba mutulaba saako n'okubateeba musubscribinga okusharinga n'otugattirako saako n'otuwa obuyambi ng'obwo tetusobola kituukiriza nga tetulina mmwe mwebale nnyo mwebalire ddala ku lwakutona n'ensi yange uganda ata kumira mpeera bankumi tosobola ogwo muceere n'akatooke tetutandikira awo munange tweyanziza nnyo kibaziwalirizaako Kale mama. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.